Murangira baba kigago mumanyi nawe nkoye nkwatirako umwana wangare tumusura se afazali gogwa neto sura mwana wange nze ngwe ndo wakamara ko bibira byonna eh mam ni je wale ko se kale se ubi bale kena je wale ko se mukuri ko mwana umwana twamuza do muraba mwana muraba na yate omuchara musture ko kubintu obo sture omwana taba nono Isaac ndo bintu bivemu uno uno ona just uno nawe butono amukwatire ke bafu bo kwato mwana sebo bino bitunze na bitute cyaro cyona kiribeda mwetorode natera gwa ino bikwata gumisaje guroza bimumenya uboroza sibisobora neye ye yasazewo nagambe kirabo kiyamba de yikamuza wa marimba namugambe instura ku baketi nagana choko mugongo gunduma choka ye nampudida no mwana stoa nagana mucyaro kakasabe kumenya sia wamuntu yekoza ntwamayiti ndi mukiga Nate wano turi mu Buganda. Iraba nono. Guroza kobera mu Buganda kimvura mu Buganda. Ni marambi kora mero nimbi kwata. Iwa pemba nswara. Kwanga weza na kamera fokuzara mpurira nkoye mpuro mugongo gunduma. Nance to say bucket nance to say bafu nance to zoma. Wama cha chitufu. Chogamba bikumenya? Nyo. Muchara bikumenya? Yeah. Sia. Ngono bode uri asete zange. Simanye mitware ena jiri waje mariramu. Waliye mitware 5 no je mariramu ngori sa mwana. Katori mukunsa bagamba kurabye niye koza umenye ngabaganda ngamwe umutigisa abakazi bamwe muba bitabida muba kora naye nzo no wangi madai uno mukiga ugamanga uno mwana matabuta mukore ko mwana umwana yitwaza demu bo murabye muzungu umwana yakufana na mwikura nyo eh mwana wange mureke ate sente zo mwana bana nze naye ngade wamabaye eh toyanza sebo toyanza toyanzike wera zo mwana sente ze Eh, utabuka kusente no nawe. Musajja ino kukura ngakora sente muwe sente ze. Nze musajja, uno mwana gwayagara furo musajja. Kate sente zo zitute. Eh. Ndaba nono, ino business ananga sigana. Ugomanye banga. Se, sente ze nakakora. Kwatira ko no kubintu tugende. Jawe chejo. Tugende. Zempurira nkoyi. Bamba de gumu kitundu. Bamba de mutwaro wali. Uno bamba de 5. Za mwana toza zijja. Lasta yampa. Lasta yampa bisa. Nandu utwanjoze. Gwesebo n'olyoka ogamba mbu sente kansu ye yazikuwadde. Naye kakati nandu utu bw'ogamba mbu nno kansu ye yakuwadde sente ezo. Maama, nakuwa sente ezifaanagana n'ezange ddala. Sente ezifaanaganira ddala ezange kuba bw'otunula tunulamu ak'emitwalo 5 nkafaanaganira ddala akange. Ak'enkumi 5 nkafaanaganira ddala akange. Nakana ak'omutwalo sente zonna olabanga ddala zonna ze zimu. Sebo nandutu kinzibye. Naye anzibye mu lukujjukujju. Sebo ne nandutu mubbi naye nziba ye ya kikomando gwate obwedda ngezaako okwekaza nga mbuuza ebya ssente. Wangambye toyina naye nge ate mbadde sola kumugamba nti zange naye nange gwansinze gwe sebo oli nambuuza tolina mumuwadde akasente ne ndyoka mugamba sirina obulimba buno kibi nze kati singa kyabimugamba
singa kati nene na enkwe enkwe kayange yeyo wenakwese wewo ne wankuba de kapito mpunga unga nyo teki sisohola kwerabira wenakwese sente wewo wenyini gwe sebo ku sente zange mitwalo mukaga kitundu n'olyoko okwatako omutwalo gumuguguno n'ogumpa ate kati naguno tagumpa de kubangambye ninogula kamasanyaze simanya nguleko na bikinsa tuleko TV ndabe katuni obulimba guno kibi nandutu kale nsubiddwa okunywa ku kasoda padde ngenda kweteeka mwawe ekicupa kya soda bino ebinene enkoko yiye ensubye ekikomando kinsubye naye kale naye sigenda kuddamu kulimba sigenda kuddamu kulimba wali obadde nze gomenya wali just obulijjo badde olya omenya simanya kaseera kange nkwata buli kamu ngakuteekamu kadinzanze kungura mamo zimba mutima ndiye bareko sebo kansala kansala wasibyo to sebo ndiye bareko kale mwazade twazade kansala mukuliko omwana ndiye bareko sawa kansala we bare tusabira oho uri omulangira obukiga banza ido omulangira lwa kubate ate rwaki ndabo omukyala yasitudde ebintu kansala bino bintu byoraba just unabikolanga mukiga irafe ewafe bukiga bino buno muntu butono tebimumenya buno buntu butono sikirungi omukyala tayinza situlaje bintu atenga gwe tulina kyokutte kansa yabwagaba tuli mu Buganda naye singa tubadde eri mu bukiga wafe nze bino nimara kyatandi muno nyina mudwaliro kubana okumunona mudwaliro ndacho nakoze ensobi singa tubadde bali wafe kabali kati singa yandibadde mu nimiro nga jazalide nga ino kwati kidomala kyamazi nenkumbi n'omwana namuweka nakirira nabyo tufu enkumbi singe uuma buumi kabale enkumbi endimiro urumondi muwogo katsinga tulima ekitufu nga wakazala nga nakazala bwenti ayayayaya umucharo kabale enkumbi uuma mwali bade muatandise da kurima endimiro urumondi muwogo kaba kalombolombo kalombolombo kafenga bakiga kuba kadingirije twaja mu Buganda titusora fuka baganda na ukimanye jesi tuli kunonoza fa bakiga ni marambi situla ekiriba kiba kimvuddeko naye tozitowererwa wadde bakiga mukola nnyo tozinzi towalero no mugambe nti nsiturira kwe bafu nsitura kwe ebaketi nsitura kwe mwana nagana achonko mugongo gunduma ndi wanu sirina mani kansara nayo no musajja yaganya awoza buwozi ngunyagade okubisitura chonka waza mchala musitulireko musitulireko kansara musitulireko nzo kumusitulira siganye ne wabanga mchala wange mukiga ngachikiza mukiga njya bisitura wabanga chikiza ati muganda sijya bisitura ah ndi mukiga awo ico cyeje wabakiriza mukiga tubisitura just wano kumujinya kwa kumujinya wo musitura kwa kumujinya kadi aha singa yazalide mucharo ngali munimiro waguru yabada inokolete kino mara chamazi nakirira nacho numwana ngamwese kumugongo ne kumbi tagire kajo chenkumbi cho chitufu kansa singa katenkumbe uuma ayayayaya mucharo kabale inkumbe uuma mwali bade muatandise da kurima endimiro rumondi muwogo ono mucharo kana ki kana karenzi wambi oba mu Buganda kwemwita sukari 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 omanyi bagamba feno mu Buganda tuline enzikiriza egamba kyo mwana nga bamuzadde bwafuna akasente abatandise emikisa emikisa kakati kana akasente ka mwana kasala kweyanziza bambi bo buliwo obugalo obugalo buli eno kansala kale muteekemu kansala webale bambi Muwe sente musajja gwe. Oyo musajja oyo mwana bipa muwe sente ayora buyozi. Ngaziteka musa oyo ngakungura makungu. Ari sente muwe za. Muwe. Omuno mulenza ino kura ngakora sente. Muwe sente ze. Nzonta bura buri wogamba ti mulenzi musajja. Nze musajja uno mwana muto. Ndako. Sente za mwana. Kansara. Ono gora babuli sente za badafu nazo na ngazi yazi yangu alisa mwana nezange zinazo abadazi lida mungu alisa mwana
Katinange zino sawa, weya muzade, ye sawa ampe sente zino, teka tekero mwana wange. Kwa mulenzi? Kakati, chemanye sente zino zibawa abana. Abachala abano ba mama, beba kwata sente zino zibawa abana. Beba manya chibazi kuze saa. Kansara, bebebya mwa baganda, fituli ba chiga. Sina chirunji, nechirala, mkwati leko mkazi. Mkwati lako. Kansara, singa utabadegwe, sandi situde. Mkwati leko. Kansituro mwana. Akwate ebintu. Sija kuwa mwana wange. Uzamukwata buli. Gwe ngo bado soba situro ebintu no situra no mwana. Mukwate leke ebintu. Sija kuwa mwana wange. Uzamukwata buli. Nene no mwana nja musitura. Sobala kuwa mwana wange. Sobala kuwa mwana wange. Ate muleke kugira. Mukwa mukanya muri bantu ba wamu atono omukyale ngirije yakavo kuzala yetaago okubuda budibwa. Kansaro no mukazi ninga amwagara. Mukare bichimunchi mukorero kansara tweyanza kale kansara ndamuchiza narukenge kale ba asa tweyanza nga mukakurike ewe bana kusaba kale kale twakazade nako